njogerera azawi azze mu edikenzo mu biwundu mwennyini muganda wange n'omuliro wabula ye omukyala Fiona Nyamutoro ono yazze kufumba nabagambye sooka owulira ebigambo bino ensonga bwati bwagirambika ddiya wange songa ate owa security wa Bobi Wine eyawambiddwa agavaayo gaagano ye Father Deogratius Chibi wuno ayina byatuwa waneeno ku gavumenti eriko songa ate bawa Hajjat Kurthum bajja muli bubi amulumiriza abawala gye yagende yebweru mukwano gwange byonna mbirina agasinzeeko wano guna oliko Efrain Habiyuji diya wange kansente oli fine subscribinga ate naba notification bell giseeko videos ijo joli nga bulijjo tugenda kusooka ku like nga video kikulu nnyo bwe ntyumba ntandikiddewo butereevu ne Wizo manizo munnange eyina kutegezaako mu video y'okumakya nti mukwano Wizo performance zagenze bulungi abantu bamuwagidde abantu bazinaye munnange era moments ez'okubeera emotional munnange tezaabuzeemu nga bw'olaba awo embeera bambi era yamutabuseeko ensonga za Moses Radio may Moses Radio's soul keep resting in eternal peace era nga yavuddeyo n'akola posti efaanaganako obwetyo nga asaba moment of silence embeera y'obwetyo bwe yatambudde ku saidi ezi yusonga te Hajja Meo Kakoma alomba dua lwokusogenda abeere nga ateza obulamu na dua enamba ya Hajj ku screen weri mukubireko mwebuzeko alombe dua bibeere nga bitya banaffe aba Nishra Starch omugole gwogwe beetaaga ennyo mukwano gwa nviri makeup omulungi tojja okwejjusa kuba ku nnamba y'essimu eri ku screen bwe nkuvuga nkujjuko yo terefu ngina kubeera nga nkuzzaako ewo mukulu Roden Y Kabako munnange eyo mu kivulu ekya Wizo omumanizo bingi byage maso kakati oyo mumanyi olukwata kazinda tasobola kuvaawo nga atakubye luyimba lwa principal munnange abantu tebaalaluse tebasitudde obutebe teba nkugambye ng'ogamba waali sookolaba embeera we yatambudde kati ni tubeere nga tweyongerayo mugasinze kwa nkugambye ne waataba yii gwe kuba bukubi luyimba olabe essanyu bwati bwe yakoze tugende tazaalibwa omugamba kwe tukamako alinga Wizo Wizo naye bw'omukamako tukugamako naye kati ono atebwa bw'omukambayo tukambayo oba tuveko yakatabi katuveko gisumulo otegedde vibe ebeera mu muziki omukadde katukomaawo tuve ku luyimba lw'omusajja naye nga awe tuli ku saidi ezeyo munnange tuli eyabapafominga bapafominga nezireeta gift of card ng'atandika opafominga mbu DJ Nimrod ng'atandika ozanyira mu byuma kyata amukoze buli anti avuma Nimrod olwo luba lubuto munnange embeera bweti bwe yatambudde kati ni ate tubeere nga tweyongere mukwano gwange mugasinzeeko ono yavuddewo bubi tebajjewo mujje omanye gift enaku zino obusungu oba abujjawa otegedde naye nga munnange hawe tuli ku saidi ezeyosonga te bwe nkuvuga nkujjuko eyo bad black shanita namuyimbwa yatandise ozanya skits ku TikTok naddala yataddemu ne bawe yate nga munnange akikolera dda bulungi kakati abantu
comment nze ngata ko tuzanye fena this and that obamanya abantu opportunity wejira abayagala jikozese munange avde na kola mustatus singa baga muvile ko dala yemba gambe enti anti nze nali yebitwa bikolanga musomero nga nze ndi prefect wabyo agende kama yembe gali mayembe edogo lili yao so agamba ndeka abazanyi bajja ba etale dogo mayembe bifini menye chinde kechi edanga bategezeza tekijja kola badia ayagalo zenyewe momuleke acha yagala hokuba ne mirembe munange na jawano ne utegeza nti omwami oweli so hajat namu mkulu Akram Gumisereza yagenze yo kezi jali munange babadde ku live oluza bada teba mwetega naye nga bagambye mbunochi njokira nalabye ko nabagamba mu comment section oba nalabako nga bagamba weta chaina omwami ke yamukirizo gende yo bibino katini we bade ku live ka part kanu katini tugende ati dia wange ningi akira mabakazi ngaba mwagala aja tanasika zo musajja nabuli muona awanka wanka nadda naye bana tosobola sigazaja ti naye bana wanka wanka bana nze mbade South Africa ranga ba wanka wanka ebyaddala yes ebyaddala ifa basajja kwangira oina ko naye ngamba ingini akebeza gaizi ingini ayino muntu wa February wa jinja akemeza sibo tumwe pangira bwenani sinika nyo na saku yamba yakubiyagala kugengolangira nga bantu baulira eh hata msaja gwa mtanku de kato yagala ko akugamba jezi saku yamba ya kutanku bajo yogera amazima laira kaizo watu wakemeza ndio muulira omuulira akuyagala mazima bajo wakemeza ni watu kaweza fena ikakati ya teba doe wakana chichitokeza ndi doctor wo you have to respect me like your personal doctor kakati ya wato gamba ndi ochimanyi kaisi ochimanyi ndi kari saya kala kugamba mazima kari kari wade kwa wali na kwa wali akaika mori kaisi mkukabeze kaisi tuwa tumuli ya batu mazima tuweleza ansi na awe nsipanyi ya kala mazima kwa kaisi na awe kaisi togera mazima abara abantu bamanyi togera mazima mwana bajjo bapeka babakomeza kaisi tegede tuwereza abantu bajjo togera madenga kati industry eriyeti anga gwajira bila mu center because bajjo tolimba industry eriyeti music ya gwa abantu bazeyo ku music omukadde abayimbe benako zinobo nabagwa kada abantu bagala baseba taba wizo bagala buli muntu ngali ayimbye ko bulungi music yo wedda music kwa kati ya agenda da kumapa matumata niso kuzuru originality business manji dokita sao ye mpiso nisima yewe je vintu yeki silu silu mabikowa mkuke da kutu subidenti mwengena tutegekele chintu ya chiri yo mkuka siza jide abitekisi ya tegeke mkuka si tegeka mkuka ayo za eba ajimuja nalaba akati mkuka ajimuja abitekisi ba mjeke mkuka mkugambia weba tuwe wa sodo kwela nga hapa tegeza kusairi ezeyo munange jona tzeni nkugamba nti akirewo bamukwata ono ogai abadde ku security omukulu chagulanyi munange ye omukulu nambo za te bino byatu wakati nnyo kapati kano katini kensa zeko tugenda te ebiri ewa musuza dia wange kosa omuchala Fiona Nyamtoro ye agamba ati amaso wali nina father chibi katsoke wano tugende edaba mubuzizawo akuzeze olwalero kusawe no teri amanyi jali abantu baba buzizzaawo ne bafira ddala obutadda abantu abamu otegedde kyakuzeze bebasimba mu koti za majo olwalero mu koti masho ekitanaddawo ku byennalaba ku obote ze road block ezajjangamu abantu ne zibattira ku road block naye njagala kulowooza nti tukkirira awantu awo teri kintu kiswazizza UPDF ng'okuddamu okukiriza abantu kumpi abatali ba maje okukola na ba maje bachala chimpada bamenyi ba mateka ne batandika okubuzaawo abantu ne tuddamu okufuna je bakubira abantu ngabwe twakiriza mu station machines je batwalanga abantu ne bafuga olwalero tewaki alinja wulu wakati wa police ne UPDF ngeje they are one army ne police nayo yafuka ki army kati yobogenda nga mugwanga abakugube bagamba nosanga nge jeri yetaba mukukwasa salo and order omanyanga tegwange lyo lifugwa bubi
kubanga ejeri amaje emirimu jayo mitongole emitongole nti yo likuume ensalo za Uganda oba lijyamu okuya era wano ne mu UPDF mpulidde basoma nti okuyamba bannansi oba bawaguddewo ekizibu ekyamaanyi kati nga Musisi yagudde ettaka olwaleero UPDF ne bwogenda kuziika owa UPDF ng'alina emmundu AK-47 yaba akuuma emmotoka obutabbibwako obutaala nti amagye gaffe mwami Museveni yagamba nti ekimu ku byalema obote kwe kulema okontrolinga ekintu kye bayita amabe n'okuteeka omujaasi mu balati nti emmundu mu biseera ebitali bya lutalo ebeera mu sitoowa era ow'amagye bagimusayiningira ng'agenda ku mulimu naye kaakati AK-47 yafuuse omuggo ekwatibwa n'abagamba abantu ku mikolo nti musirike temuwoggana omukulu ayogera emmundu bwe yafuluma mu amare ezize emisango gyonna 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 bw'atyo omukyala Betty Nambooze Bakireke munange bw'ategezeza ku saidi ezeyo naye nga yo ofiisi ey'omukulu Joel Ssenyonyi okutuuka n'okumusuulira obubizi munange ye honorable Lutamaguzi Ssemakula kapati kano katini agamba tugende wamusuza Masawo tusembeyo ne Father Deogratius. When you have so many Facebook pages n'oteekako Ssenyonyi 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 ng'omujolo nga kati ffe twabagamba nti bano abaatwala zino 1.7 billion kuba bagadde kikwetinga twabalina mu bwino gw'oli waawa gwe asobola okugamba nti gundi yabba nga tosobola kuleeta evidensi n'osobola okusasula abavubuka kubanga okuvuma Ssenyonyi kati mulimu obadde okimanyi twabuse otu blackmail otu spread his propaganda against Joel Ssenyonyi the leader of opposition is a well paying job. You also ogenda ne okuliyetinga Facebook accounts nga 10 bakusasula nnyo Twitter biki ebyo n'oteekako omuntu omu ng'ateekako n'oteekako Joel Ssenyonyi naye nga bw'omubuuza where is evidence ng'agamba kamala okudde wa mukama wange atusasula kati ekyokubiri there was a mistake gye ngamba Joel Ssenyonyi yakolebwa gavumenti ya Bungereza against Joel Ssenyonyi. Joel Ssenyonyi, the young man leader of opposition, was invited to the parliament of UK. Agenda ya addressing. How dare you invite a leader of opposition? Kati ya Museveni akufira kona akabinja ke. No ito musajja wa opposition agenda addressing. Joel Ssenyonyi addressing. Parliament ya Bungereza. Omwe 4 hours. Kubanga bamwa 4 hours. I think he's supposed to go in October. Joel Ssenyonyi is supposed to go and address members of parliament of UK. House of Lords are addressing. He was given, allocated 4 hours. Kati ya Museveni yatadde 5 billion. Bali na office eri wali ekyambogo. Coordinating ano omusajja wa opposition bonanga bateeka iwa noteeka iwa. Nobu obubizi bora bye bulese buliko ba sponsor. Obu obubizi bora bye bulese. Kakati kwaga amajja gali osobola okuleta obubizi obo nodduka. Ku majja gali awo ne police be bajjuza ku nguudo ne ku kitebe kya nupu. Nodduka. Nga n'amagye gaasuzeewo kakati ebyo byonnaffe tubimanyi bamukuba musajja wattu state panikinga mwayita mutya leader of opposition agenda addressing parliament ya UK okimanyi kyekitegeeza nkugambye omubaka bwati wasudde okubeera nga atutegeeza ku nsonga eyo nga tuyingira ebyamusuuza kankusoosa onaku oregulo munnange baatutereddeyo akatambi ako koolaba awo yii nga bali mu lugendo olugenda ennebbi ennebbi jjukira gye bazaala mukyala we munnange wange yii ne tubeerawo ng'amatu gatwereza amaaso gatwewanise tugaba emikolo gituuse kiki ekigenda maaso ennebbi munnange baatuuse era nga mu mbeera ey'okutuuka bwe batyo haba ko anti eri omukyala gy'azaalibwa buli buba buko baamwaniriza bulungi nnyo nnyini ddala nga ssanyo jerere nga bw'olaba awo ebinaasengawo yiyi nja kuddamire nga nkuwa mukwano gwange naye nga tokyali awo tuli confused mukolo gwa nkya mukolo kiki naye nga yo omukyala Fiona Nyamutoro gwe tugenda okuddako tulyoke tugende ku byenguzi mukwano gwange maaso wali tusembeyo ne Father Deogratius Kibi munnange Fiona Nyamutoro yiyi akatambi kano katambudde My husband does not do what. Omuchala Fiona Nyamutoro bwati bwesinzidde n'ategeeza abantu nti abantu mubajajinga naye they are so different abantu ddala abo abali mu limelight aba abayimbi mukwano wuno Fiona katuka kase katini tugende diawanga. Your records a song and has to go to a show to perform.
most of the musicians, mauneno e, the character they portray as musicians is totally different from who they are in person. Many kind of lucky D with PA instead, lucky D physically. You can even wonder whether it is the same person. Inwangati muti a humble, inwangati who doesn't even have a lot of words, and you will wonder, is this the same person? For example, my husband doesn't take alcohol, doesn't do drugs, doesn't use anything toxic. But when he's dressed up as an artist, the first judgment he will get is one of those things. Otegedde ekyali awo omwami wange abaffe naye ngaawe tuli. Ntakombako wadde ku njaga wadde kimu mujaji ng'omwana oyo naye nga munnange tabirimu ebintu byemmwe naye nga munnange munnange bwe tusooka wana azawe. Azawe ennaku zinaasumulula nkutidde yavuddeyo n'addamu musuuza n'agamba mwerungi ya waneeno biki biki ffe basibe ssebo mwe muddeeri mukajjale. Azawe talinazikiza talinabisazaamu abamusabudde bamusabudde n'abali ku ssayidi ye be bangi munnange yamwogedde musuuza oluvannyuma lw'okubeera ng'ayakoze interview. Eri abaffe enguzi yo efuuse enguzi nsonga ya nguzi yeevaako bino byonna byonna naye nga munnange awo tuli ku ssaayiri. Is your father Deogratius Chibi munnange? Yay! Asinzidde n'agamba mbuki tuula owulirize akatambi kano ggwe tubere nga tweyongerayo ogasinzeeko wano. Ebintu byonna byonna ebitali bibyo tebiribeera bibyo ekyo mukimanya nga ekintu kyonna ky'otwala nga si kikyo tekiba kikyo. Bonna abagagga wadde nga bali ku ssente z'abanaku, ssente z'abamukenenya, ssente za gavumenti, ssente z'amalwaliro, buli muntu yenna abbye, naye munaakola ssente zeekala zitya, mujja kutuuka okufa, naye abaana n'abazzukulu tebaligaggawalira mu bintu byammwe. Omuntu yenna, nze nabaddeko e Bungereza ninsanga funeral home nga baddewo okuva ku 1896 n'ekibira mu ggwanga mu. Bantu bameka abafa ne baleka ne bitambula kebera abaana ba pulezidenti abaayita baliwa abaana ba Amini abaana ba Obote abaana ba Ruto abazzukulu baliwa kyekiri eri nti omwana wa first family asigala mwana wa first family. Abagagga ba wano bafa nga ne maliti bagitegese sente abantu abamu babyezebe bagumudde ebizimbe oli yagenda n'agamba choose is your path life will be hard. Choose hard path, life will be easy. Abantu mu nsi temuli shortcut. Every shortcut is a long cut. Abantu balusinze faith mu government. Abantu balusinze faith mu bukulembeze. Ebintu byonna bigenda maaso twewuunya bwewuunya. Our leaders here are more selfish than being selfless. You must be selfless leaders. The Holy Father ngali mu Africa yagambye, we need Africans who are ready to die for Africa. We need more Ugandans ready to die for Uganda. More leaders ready to die for Uganda. More leaders ready to die for us, to sacrifice for us. No sacrifice, no gain. When we choose you and push you up there, you must go and be our leaders, be our servants, not even leaders. You must not exercise power, you must exercise servant leadership. You must be our servants, we must be your bosses. Mwino foku banaku, ene mpiki olako, ene ene feyo, binyo, ama ntuba fa, nze ni mkusamu kama wambeda, ene kenso mwono kusoko kukola yo, tinga kukola wa, bwani, ntuba fa, tuba sanga mayumba nga bafu de, wetu kena, nze wena soo gena mwa Amerika, na ebu za wajima na Uganda, kakena ne mwale mwale, bwe nangele wakati nangele mwale, kakena mwale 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 mwale, mwagenda mwa Amerika, na ine ebu za wakini wajima mwale mwale, newe nangenda yo, kakena mwale mwale, bazo nezinesi zaabwe balina abakulembeze abalungi abalumirirwa abasanga sente kati zebateeka mu gavumenti okuuma gavumenti erivo nyingi nnyo okusinga sente zebaleetera kasuku bakaddeho babeere bulungi mu nsi nti gavumenti webanga eruddewo emyaka ana oba emyaka ameka bwogera ebyafaayo by'eggwanga muno buli mukulembeze yajjanga wa Amin yaleetanga abafe buli busozi bwe kapulo ennyumba ezitabeeranko abe waabe Obote yaleeta babe buli omu aleetabawe kale president naye aliko naye era abeeyo kati ogamba abakulembeze jino yaliwo wano mu Africa
bali more selfish, bali more stingy. Abachala nabami kamba njolide haja meokakoma alombadua hajoge na moja wakisohe namba eri nonti musanvu musanvu tano emu mukaga nonti tano abirimo musanvu boso situka nogenda ewakiso naluvule obelenga munange otereza obulamu otambude yonna yonna biganye oyagala kola kumpapula oyagala kutereza obulamu mungeri ki wekwate haji ameo kakoma akulombere duwayoka ate bibirenga abiterera mukubireko okumanya ebisingawo byembera sekugambye mukwano gwanga.